abooluganda mukama fe bazibe amanya bamutala erikson nadwa muluganda wange denslanic olunaku lwaleero tubaza katonda mbu tugoberedde bayibuli kyegamba obanga olinamu obuzibu ne muganda omunoonya nemukwatagana nemugonjola ensonga ebyebyo mwalabye twagala osooka okubetondera mutusonyiwe tusasire olwokuba byagenze out of hand era nga kino kyetuzza okukulaga nti fene tuyina bukyayi eri kyata ate zino sintalo z'abasumba sintalo z'abasumba tugenze okizula actually nasisinkanye muganda wange Levickson nga tugezako okunoonya the source of all this tugenze okizula nti tubadde tulina mikwano gyaffe nga tubasaamu ekitiibwa naye nga bo balina ebigendererwa ebirala twagala kwebaza mukama nti olwaleero sitaani tumukubye ennyondo ku mutwe ekitiibwa kya mukama kirabisiddwa eri ensi yonna so tusaba basumba tusaba ne bayimbi bannaffe tusaba abalokole bonna mu ggwanga n'abantu bonna ya mutusaasire olw'okumishandolinga kino ekintu Levickson yannyonnyodde omutima gwe emmotoka samuddiza motoka ateye kubikaminga enemi wange namuddiza emmotoka nga ngobere ekyawandiko ekigamba pursue peace ate nange munona wakimpadde naye nakigaba era nenjiwa wisdom kai era lanek emmotoka eyabadde just gye gyendabanga ekizibu neŋgamba ono muganda wange a cock and stop a relationship, a brotherhood. Amen. And today I'm telling the whole world. No, the commandment is Levickson, Mumani from way back. I know his character. I know what he can do and what he cannot do. Era, natege dent, there must be something. Yes, yeah. And that is it, Lanek. Me wanted to be at peace with you. Amen. And we are to be at peace. Yes. Yes, era tetu ina buzibu. Era mwenabade balina engeri gye mukifuulafuulamu mukitegeere nti we are brothers in Christ and my brother I don't have any problem with you. I love you so much. Amen. I love you too. God bless you too. Amen. Namu mwenye wa tulaba ambi. Msasa ya tina mungu kama weyongi rubaga vijida. Amen. Kini kifana nje tulaze. Deka chivere cho kuhiga mwenyomba yo. Familia yo mkutsi. Amen. Entaro tezina chizikola. Hallelujah. Buzi mbe guanga. Amen. Mbe guanga. Bible government, love is the greatest commandment. Definitely. So God bless you so much.